kutaka abakulira kwe bayita Kasojjo Lubinga. Recently yavaayo nakola video nsubira mwena mwagiraba because it went viral. Yagezaako okugenda okunonya ku mukama we n'asanga ng'olubiri lwetoloddwa SFC. Bamusindisa kati kye nsuubira nti bayinza n'okuba bamuyisaamu empi. Naye ng'omusajja omukulu bambi yatya okubyogera. Obwo bwe bwakabaka bwe tulina mu Buganda, tuyina bwakabaka oba batuwa byoyatyanswa. Bwe kivaawo ebyo byotugamba mwami Mayega nti Kabaka alina Baganda be, Kabaka alina n'Abagereka, n'Abagereka si yavunaanyizibwa okujjanjaba Kabaka. Kasujju Lubinga bw'amala okubeera omukulu w'abataka, kitegeeza yatuukirira Kabaka nga waliwo ensonga yonna. Bwe bamala okwegeryamu ne Kabaka akomawo n'awa abataka banne emmeseji, naye ng'ate omutaka akwata panado oba yengo omululuza n'aguwa Kabaka, ye mutaka omukulu w'ekika ky'Engeye gwe bayita Kasujja. Mwami Mayega owulidde? Abaganda abali be babuzaabuza mukitegedde? Abalimba, abalimba, omusajja mulimba nyonza sanga musajja mukulu mulimba ng'oyo. Naye waliwo olugero olugamba nti birds of the same feathers flock together. Mayega ne Museveni kyekimu balimba. Mayega alimbye Obuganda. Mayega okuva lweyajja ku ntebe y'obwakatikkiro tetulina akalungi katufunye nti buli kyakutteko akikola matangale. Yakunganja tofaali aina kibuga kya tatuka mu Uganda, yagenda mu Basania ya Embali, yagenda ndoza ne kula laika yatuka, yagenda Jinja mu Basoga, nagenda buli wonna we diaspora Kabaka waffe si wa Buganda ne wa Uganda, kubanga yaniriza ne mu diaspora n'atuuka. Naye abange ekyasondese tafaali kyaggwa olwaleero amasiro tegaggwanga. Twategeddeko nti oda yava from above, amasiro gagane okuggwa. Ekyava mu tofaali bye bino wafunamu. Aya Mayega weyagalidde kugakati ono bwino temugamba nti byapa manyi mulina omusa ogugamba mu social media bamba mwaga ne kukugwa mugende mujapisangako. Kyetwajja mu tafaali eryakuŋŋaanyibwa twafunamu Mirembe Villas ey'ekigo yasimbibwa kampani y'Abachina bagiyita Goji Group of Companies Limited. Era bw'oba ogenze ku Google akulaga nti no it belongs to Buganda. Twakizudde nti eyo estate ya Mayega. Bwe tuvaawo n'azimba Mirembe estate eyali Ssentema. By the way, estate ezo zonna zaazimba batagetinga mu aba diaspora. Kino njagala mube wano nga mukitegedde nti buli ateeka ssente zamu ezo estates oba osapooti nze omubbi omutemu omubbi ku ngwa Mayega. Bw'obadde olina ekiteeso eky'okugula akayuniti e Ssentema bisazeemu ojja kufuna ewalala. Bw'obadde na puroguraamu ey'okugula ekizimbe mu Mirembe Villas totawaana oba osapootinga mutemu wa Buganda. Bw'avudde awo ekizimbe ky'amasengere kiragezaako kibaliza, naye olwaleero bwe mumubuuza ekyapa gye kiri atama ntengo kiri mu bbanka yakisingayo. Mubimanyi bulungi bw'osinga ekyapa mu bbanka bw'otawaayo ssente bakitwala. Ono bwino alina 5-star hotel e Makindye, Makindye Ssaabagabo. Alina ekizimbe ku ttaka lya Kabaka erya Kisenyi, ekyo nno nategeddeko nti alina mu shares bali babiri ne Hamu. Hamu oyo mumumanyi, very famous mu bukuyo bwa Buganda. Alina ekizimbe mu New Park, alina ekizimbe Nakulabye, alina ebizimbe ebiwerako ekyengera, ebyo byebyava mu tofaali. Kati ate alina ne munne gw'akola naye gwe bayita Kiwalabye Male. Oyo naye bakolagana nnyo era balina essomero lya Kubidu e Katale, balina amasomero ga Gombe School. Lwaki tuleese bino byonna byonna? Babalimbye nnyo bannange, tekiseera tuggyeyo facts tuziteeke ku mmeeza mutegeere. Mugende mwefayiningire out oba bigambo byetwogera bya bulimba. Okutandikira ddala okubasomesa ku nnono nti abalimba abagamba nti na Baganda be twakitegeddeko abali e Uganda, they cannot access him. Betweyogeddeko nabo baatugambye nti essuubi balirina mu bali mu diaspora, emikono gyabwe gisibiddwa. Bamaze emyaka esatu okuva Kabaka lwe baamuwa omutwe mu 2018, they don't have access to him. Bebo baabagamba nti alina Baganda kubanga akimanyi bungi twayinza mutuukako. Naye Mayega okolimirwe gwe ne famire yo, tukukolimira okutuuka ku mulembe gw'ogwokuna ogenda kula walinywa amazzi nga tuyimiridde mu kyawandiikibwa ebiri mu Bayibuli. Tosobola kulwanyisa Kabaka Katonda gwe yeerondera? Tusemye nga Bayibuli egamba nti Katonda ye Kabaka wa Bakabaka. Kati oli ku muddu wa Katonda gw'olwanyisa? Okoze obuvuyo bungi,
Obi abantu mu byapa mutaka nze wape masajja. Abantu bewa pe basa sulire chintu eche chapa mutaka emirundi ebiri. Masa sulango ogusoka abantu ne baje ne baba wandisa ne baba gama mbuga save bagenda kuja basave inge. Ni mutasula yose ndo baba agayo bemitwalo kaga I don't remember. Bwacha we miezi nga chebaze. Ne bakamba ne ndala neja ne gama chelitu yali nchofu. Byonna byonna abikoza ngo by'abantu ku mateeka ng'ayagala okuvumaganya Kabaka ng'akozesa eŋŋombe egamba Ssaabasajja Kabaka asiimye Kabaka tasiimangako kugoba muntu n'omu ku ttaka. N'ekirala nze Mayiga nkwewuunya bw'otandika okuwaana omusajja avuddeyo emirundi egiwera ng'agamba nti agenda crushing Abaganda bwe n'omuwaana n'ogamba tolabanga mukulembeze asinga ye era tomugeraageranya ku obote tomugeraageranya ku bulembeze bwa Amini. Naye nga avuddeyo emirundi mingi ne yeewaana olumu yali ayogera ne Kabaka ffe tamuyita Kabaka amuyita Mutebi Adabi. Oyo ye musajja gw'owaana kamae gw'okolera ani? Lwaki toswalako musajja gwe ddala bwobanga oli Muganda? Lwaki toswalako? Lwaki tegerako nti baakuwa ebbaluwa ekuwummuza? Abantu baakukoowa naye oli eyo oli mukwetala mukama wo ali mukufa. Lwaki tolina nsonyi musajja gwe? Naye nammwe abakazi n'abasajja abamwaniriza mwenna twabalabye video zituzirina tugekabaka kabatandaafu.